mwebele nyo kubanga mtu kubiri ya nsubiri ya mlimu mchi nyo. Wadwe songa ya bantoko yorusa ekomi omu diro. Ekisoka chabyo na, nzamanya gangeze waso emano. Elo mutena agalo kwe mbuza kuchukura gane sikini. Oja wako mbuzi ku Facebook account yangi waso emano. Ngo mbuza kuchukura gane sikini nja chikudamu. Nse kulide mbizigo kuwa mbuto wange mbimanyi nukusinga chemuluza. Nabalai mwogida wana dabe kustoro nganjani following up yaba kazi okwe yebisa. Ya ngachile wakufuse mutindo it's a trend. Abantu bajibe yebisa mugwanga mudoba itilivu Uganda abantube yebisa nga bochulida nyo. Ne abantu bamanyi effecti mubi buli mu kweyerusa batunuulira ku birungi bikirimu ebirungi ebiri mu kweyerusa bitono nnyo ku bibi ebikivaamu with the long run ebibiranika with the immediate effect ebirala bigenda buli obikozesa effect eyongera okukola ki okukula bino byalanikidde n'amboozi z'abasereebu bammwe ku byasinza okutandikira emboozi yalanikira ku Friday Andausi lwe baamukunya lwaki ye bulijinga Faruda Andausi y'omu ku bakyala abo abe Yerusa yali muddugavu nnyo emyaka 15 egiyise naye kati alinga muzungu. Oyo omu Faruda Andausi mukyala muzanyuma firimu webityo yaliko mukyala wa Andausi ono waki owa Radio Simba. Ngenda kubawulira effects ezikirimu nekyekitegeeza na lwaki abantu be Yerusa. Omukyala omulala ye Prima Kadash ono yali mukyala Justin yali muddugavu nga kamili eno naye munnange yafuuka muzungu ne ye Yerusa all together ye Yerusa zaddala nafuuka muzungu piwe era omutulako olaba muzungu abadde emirimu Bad Black eyalaba ku Bad Black ebiseera binga akyetulira ku street zokuspeak n'ebiseera byafunira ssente byagira ku sini 2011 yali muddugavu piwa Kagongolo naye oluvannyuma ye Yerusa nafuuka muzungu sikyamanyi lwaki bamuyitanda Bad Black yafuuka mweru Bad Black bw'omulaba kati Bad Black wa 2 mugumu bwe yeesanga ne Bad Black wa 2010 bayinza okulwana. Omukyala omulala Diana Nabatanzi yali mweruko naye yamyukira ddala. Diana yasooka tafanaga Diana wa kakati. Linda Dani ono akola ku TV naye teyali mweru nnyo newakubadde kale yali ketintini naye kati naye yafuuka mweru piwa. Maureen Natume uyajira mu Eagles Production she was a black lady negati yafuuka muzungu. Spice Diana naye kyekimu yali mukyala muddugavu najja nga yeruka mpola okutuuka waali all together. List y'abakazi abeerusizza tosobola kugimalayo naddala abayimbi bangi bayimbi baani si bayimbi bokka tutunuulira abayimbi okusinga naye eggwanga liyo 9 jeno abantu beerusa. Okweyerusa kuno mbabuulira ebimu ku bintu ebikulimu. Ekisoka kya byonna omuntu ayinza okubuuza ekibuuzo Emma lwaki abakazi beyerusa era omukazi yeyerusizza omwawulira ku ki? Okweyerusa kuzze kukyuka. Okweyerusa kwedda okwasooka kwalinga kwa biziko nga byokya bwokya n'osigala nga zino nakozi nzirugavu n'obukongovu linga buddugavu naye ne bagenda nga bakumodifayinga abamu beekuba mpiso abalala bamira makerenda abalala balina ebizigo eby'ebbeeyi okwetwa gy'okumukozesa ebizigo eby'ebbeeyi gy'okoma okweruka. Kituufu abazungu bakola ebizigo bino oba abakugu ebizigo ebiri packed ebivudde ebweru wajja bisinga okuva ebizigo ebyerusa ebisinga biva Abidjan Ivory Coast biva ne Congo. E Congo babazimbiranga nnyo factory z'ebizigo ebyerusa kumulembe kwa mbutu seseko olokuwa yalagala ku bagwanga yabazimbira ya makampuni g'ebizigo na gomenge era bizigo bisinga obungi sagala mentioning amanya gabyo olw'ensonga zebya mateeka nembi bagamba ebisinga bivaawo Kongo era abakongole bebamu ku bantu abasinga okweyerusa era abasajja n'abakazi e Kongo beeyerusiza ddala bulungi nnyo. Bono beyerusa tebakosebwa nnyo omuntu abuuza lwaki olw'ensonga babeera mu bunnyogovu e Kongo obunnyogovu bungi olw'ensozi n'ebirala ebiriyo so bwe baba beesize ebizigo bino tebakosebwa nnyo nga bwe guli e Uganda
Bane Uganda basinga obungi tuli banaku tuli baavu tuna sente. Bwe wayulisa ebizigo bino osanga omukazi nga yesiga ebizigo ebyerusa ate ebizigo bino ate n'asiba musana. Akera kwerusa kwesiga ebizigo byerusa kumacha ate n'agenda mu hoteli n'afumba emmere n'asiba muliro. N'obuguma omubiri. Ebizigo bino birina chemicals enzibwe nnyo. Kuba chemicals ebizigo zino omuli zibaita chemicals nga liye. Eyo kanchi lekera hao, sijia kuchiza mwini wa sigade awa imanye wako lebezigo mbibanchi baita li chemical, bleaching wa ulususu neji baita hydroquinone chemical zezo ulususu la feru no karoni ya ruto na ngarudu gavi ulususu la yangawa ulama ntula black noro mzungu orweru o mzungu wadala ulususu la ufana gani no uruange sigame mkala wabula mchi baita texture ulususu la umutuluwa nembeda za mirundi yevili kwekuli epidemisi, nije mwita damis. Skin yoku nguru eno, ebe kaluba, kanda ya jishtone na buliomaji buliom ina, abazungu wajina, kabina magoya, skin yebe na nunji. Na hiyo mtu kasosa na hongo wade mtu gafunganze, weyeruse, skala yone kuveko, skin ene nunji joli na kungule protecting umbili guo, negube na mrunji, eku wako. Bwe guwako susumbu kwa wanga msota, nosigaza kalika skin kwa munda. Ebizigo wino emwe siga, bikubabula nebe kujjako pigment y'olususu eneyo kunguru. Pigment eno bevaako osigaza skin ya munda ebeera ento. Bw'omala okugisigaza kiba kitegeeza ovudde ku original. Abakazi bano nga ba bad black awali onafuna akabenje tebatunga. Faida ndawusi nageza afuna scratch yonna alunguka bulungusi. Okitegede. Mugande mungamba nti olezo nga nti Emma abantu besiga ebizigo nga banyirira nnyo ne batusinga. Kituufu. Omuntu yesiga ebizigo ebimwerusa ku ntandikwa aba anyirira. Lwaki? Ebizigo ebyo nga omubiri gwe gukyali fresh biba biriactinga bulungi n'olususulo era biyingira ne bikolako. When time goes on n'obiyitiriza obungi bwabyo bituuka ekiseera nga kyebibadde bikolako kiweddeyo kiringa bw'onoolya emmere ogitandika ewooma kasita okkuta etandika okudda ng'olya tekyagenda. Kane bizigo bino bitandika bikolagana bulungi n'olususulo kubanga babikola babisettinga bibakinga n'omubiri gwo. But within time olususulo bade bikolako kubanga obanga ku, example y'okwerusa kubanga kukwata omo katumite omo n'omuyiwa mu lugoye detergent yoze ngoye n'ogiyiwa mu lugoye bw'ogiyiwa mu lugoye olugoye lubeera lukyafu bwe lubeera lukyafu omo oyo alimu chemicals eziyakitinga n'obukyafu. Era ogenda okulanga bw'okunya bw'oti obukyafu buddemu. Kati bw'oddira ebizigo ebyo ebyerusa n'obisiga ku lusula omuntu biba bitandise okuliyakitinga n'omubiri gwo bunoobanga bukyafu era ne gubikolako ne bigenda ky'ovula bw'otandika okunyirira omuntu ate okwerusa abalabika bulungi nnyo. Time bw'etuuka obukyafu obuli ku lususu ne buvaako n'osigala ng'okyasiigako eri chemical. Chemical eri bw'ogisiigako omubiri gwo guba gwagwerera dda ng'osigaza nnyama. Kati ebizigo ebirala tebikyasobola tebikyalina kyebikola ku mubiri gwo niba nga byakuyingira byakunoga mubiri nibirina kuba nga bitandika kufuluma na kudda. After time buli kyewesiga kiyingira buyingiza omubiri gukisika bw'otuuka ekiseera nobiri ne gujjula obukyafu bitandika okudda ku lususulu ne bikomawo. Bwe bitandika okukomawo byebyo by'owulira bivaamu abakazi abasinga mutera okufuna kuno kye bayita ekiba. Wano waba wamaze okunoga kati olunga kali nazo myoka biranze kuwo kya bwokya owakitegeera mutandika okufuna olusolo n'ebisigadde kubanga ebizigo bade bikyakuliyakitingako biba bikusanyawo busanya. Ebizigo bikosa amaaso buli weerusa mutera okugamba nti ebizigo bifumita muno nga olwogira bwoti olaba amaaso galeta ki amaziga. Buli weerusa omubiri gwo gufa n'otandika okusala ku n'emisuwa kungulu. Omuntu omulaba nga alina n'akasuwa ka green akamuyitako nga katangalirijja mu abazungu mbala ababeera beeru olabyeko omuzungu alina omusuwa ogumuyita kungulu ku kala yaabwe kubanga balina omubiri gubeerako oligino fe obeera osigaza kantu kalinga kaveera ekivaamu ng'ofuna kansa n'ebirala. Mugendawo nga malidda ssebo g'omulembe gwaliwo muganda wange si bwe kiri majority ya bannayuganda wane waffe tebalina ssente zigula bizigo biri ku mutindo. Ebizigo abasajja babikola nga babiseetinze era bo chemical ziba balansinga mizigo babeera bazimanyi yamanya nti kwinoni kantekemu bwati lanolin kantekemu bwati kino kantekemu kyenkana kino kino kantekemu kyenkana kino n'akikuwa era
baba wako nechi walo chiba gama tupogwe sige vizigo koma kumuendo guno wanewafe siwe guli banayu gando wana wasiga daba kazi teba manyi chakola di wakwe siga vizigo chandi wede chabufu nanyi zibwa omuntu wea gara kwele ungusa akola vike burunji kwanga oburunji che che oburunji bule tebitu binji bino manga viwandi koze wandi so mienga nyo instruction zo kwe siga vizigo no manya di roino bie siga ebizigo bine bie rusa chandi wede chamakulu no bie siga waka ungezi ngoma zo kunaba ngoma nyiti mwobie siga ogenda mbulidi kumachia ngove uwo ogenda kumulimu tewandi esizinga bizigo bie rusa wandi badengo kwata bizigo bili plane bia abulijo newe kola koba ne kameka puko no ogenda kumulimu luwache nchi kugamba haba singo mungi muko lemilimu ejijude pukum emilimu jayuga na mungi manje bajiwa kari milimu jasi chafu chafu tegite kilekeka jiri mungu kukuma mufumu mzu hoteli muko labichi bandotunja wakulia mzi esi kati bobangu wabawi ya sida gulo limu chilo newebaka no kakana nebili ya kitinga no zusuru kumacha no okera no binabamu mwamono binabamu newezige vizigo vya febya vijio vivasirini no gena kumulimu neka make up ko no si wange bugumu eriomu sana ne woko lila teriko sa no sobro kubanga osuru tambula era ngomu kazi tewani fananye ema kumazi ya nimu dugavu gano jasti matalaga nyongela kukongezi kala tewani fana nyenzi omukazi wandi batte basoro kwaula no musajja bitu anga fyatu ba black oraje baita black enunji kwanga tedi anjagade kwela mtu gafu nyonyo omuleme kati gwafa na ye techele gana osoro kula yakazigo akakuchamulamu boba mtu gafu chechi kuguse bizigo bya bya berusa lwashi tokule bizigo bya ba brownie obabe mita ba chocolate no bie siga ko. Just no polishing ko. Nga wono gamanti. Mukuwa make up. Nukuwa make up number bidi. Oba debo tugavu. Nganze wanga kamera. No ba ngoli mtu gavu. Nengu wala vikavu unji. Ngoli presentable. Chenyo gara kwa mamu chitegera. Nga ba kazi ba. Mukisa mga gabrenda. Ono wa Brenda Beauty Zoo Bichelio. Mumulaba. Mukuru. Na yali presentable. Echo chimu. Ono mwala akola ku TV ba mwitani Anatalia Ozi. Anatalia Ozi mumulaba. Black but presentable. Obochi tekede. Anatalia Ozi bisiko byesiga aina mwaka munyungula. Nalabika ngo omuntu. Lwacho bela ngo fana Anatalia Ozi ne wesige bizigo yagala kufana za hala toto techiko na makuru. Guba de mulembe emabega kawo. Abantu nga nazo shiftinga kufuka abeeru olokuba omweru atunda mangu omweru alabika mangu mu public na ye omulembe gwenda kugwawo abasajja tutuuse nange nivuka nkwana ne tukwana bakazi fabategeera mukati tukwana bakazi bali kunacho fine zisangala bawala batugavu nnyo ya anjagala bakazi beeru nange na ye zeswa kona mukazi wa biziga zisacho kwa no muntu nga wachi areka tfamuntu manyo byawo na so kula bati weyo so the and then abanje abasinga obunji wano mina effect ya musanze bizigo bina dabakaze omutale baba muna 15 bizigo bisinga obunji ebyeru se byabakaze tabiso ka 10 years akakeba akasoka webeli ya wakana amuli kati ya bizigo ebyo oli abera na bibo baminga akola mukatale ngatali na mukasendi kagenda kula bizigo byo kwe maintaininga oba kwesiga mu bizigo na kubanga bigoma ngo cyakola bwagule bizige bitono yesiga ko face oba no mukazi nga wana atukula bitianga mweru nenga wana agenda aguba mpola agenda aguba ze binabera nga mduka le bizigo wa mzeyi wange bwe bajjango mukazi obulunju na kutunulira nga wenti kinakola nga navanga yo nefula kubuza kumeja akola kubigere ebyo bitunula ngo mukazi abatu nanga muntu wa gulu nenga wansi muduka agenda aguba mpola what atandika mweru mu face agenda agubogenda okula muno obo kitegera kye muba mutegera kye ntegeza bagenda baguba mpola mu mugongo mona wansonga bizigo baba nabyo abana kakebe kibambika mu akati niwe kati akobo bizigo bwe mwesiga sagala bogera kubanga banji mukosa tebo bumba akatale kabyo banka onona nabera nga muno mweru era wato papo womagu kapoti omalizo to mukazi ngali twin one wagulu mweru wansi mutukafu
ngalinde kongolo kada bakazi ngaba mweru age mujembe agereze ku mweru agenda dugala mpola bwata agenda dugala ogenda mtu akupigere boti wansi muganda wange ngoroza wansi mulala ne waguru mulala eyo yabade trendy ezo chapeninga ku bakazi kubate baina sente ku maintaininga bizige ebyo kubera nabyo that's one of the biggest problems eri mukweyerusa kakati lwachi wandiyagade face ojikoleko obere ngaguru oli mweru ngolinga bazungu wansi ngoli baduka vunga fa basudan techikola makuru Olide, echo chimu wole bika bubi. Echo kubido ofune bibalabala, totegerikiko. Mukasa osaje agendo kuambula, we know do jude bibalabala totegerikika, oyina bimuga babikujude, oyina salize ku mubiri. Men. Abakazi mbere serious ku songa zoko yirusa. Abakazi abeeru namwe. Eriyo abakazi aranga abeeru, nene yeyongerako, ngaba naba tanzi ne baddane. Fine well and good, bachikoze. Kati ebizigo bino babikola, babisetting nga just we nakwese kati nene weyongerako boyongezi. Aadida ni chisinza kweta muzimu. Mubizigo bine vyerusa. Nga abakazi. Abata vule mizigo wano. Wano. Inze dan support inzo mtu wa gule mizigo. No gule mizigo. Ebili finished. Ezo imported products. Ebe mizigo ebili imported. Baso kana bipi mumula baratole. Na yawa abakazi la wano. Singandi wa gule ya chibata vula mizigo ya mwesiga mungja kutia. Ulina gama ze njelusa mkula weti mkula weti mkula weti. Gwe omanche chitegeza omuto kugamatize kujia kwa sporti kuno. Do you know what it means java koze? Temuswa anachilo uza keche chintu. Omanche chitegeza omuto kuru sakana kantu. Nekafuka keru. Omanche haba koze. Muli kubula mubocha. Ochitegede. Olokuwa mnonya avu unji fine tubu nonya. Mbade saba. Buli omia nisigate kukala ye. Abachana kama Brenda Mukisa. Mugaga, owa Brenda Beauty's World, awe bali. Ono mchana kumitani, ya soko bita wula mama rususu. Aina trend kwa gama nti, omweru sigara kukarayu, no mundu gavutu sigara kukaraya fe. Akuyambe nga buyambi, oleme kubana ambarabezu. Akole nga ko, ngoli mundu gavune ngoli beautiful. Ngatona bikabuchi, burunji. Owa tukategede burunji ako. Bia mwita bielu bia barunji, obo butugafuwa barunji. Neno sango muntu, ngalinga kamio, olokuwa yenu, so, mufati. Wame chitakida. Atomu nemewe kwa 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 munju, kwa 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 Yovizi kwa hivyo kila hivyo funda ya kumibili. Batu ya na encha ni gulo. Toweza na mweba kako. Ngatomaze kumunaza. Owo chitegira. Mufu denzusu. Sexual appearance wa sajama wezi wendeo. Olokuwa mwini mkwe yerusa. Ateka temancha kukola. Omuntu wako yerusa nuku wangu unaba nyonyonyonyonyo. Ngato wefako nyonyonyo. Kwa wange vizi kwa hivyo ya kitinga ne ntu yezo. Owo chitegira. Kansa nevi siga de. Ofuka munafu, ofasa iti ya maso na kwe yerusa. Eyo temuchi manyi, enyina teko kufumitiliza, orala alaje, norala maugwe. Sexual feeling zifa, abakazi ya yerusa jomu kwa teko kurusuwa wela kwa. Omuisa wako ngatate girekika. Ochekede. Omkazi ya yerusa omukuwa na kukubu ngaliko make-up. Na omuingiza mnyumba na make-up na mungu wako, mutunulide. Orojio kumanyanti otomede. Nolwe chona mwabasaji ya wakuwana muhibirile mu. Kuchukwa na kanichi. Okuwe na wadu ujishiga nye mwema ya beautiful. Na ye, muno nye bitu ya bitu ufu. Ndeka kukena trendy. Soko tule toni. Ne texture ulususuru. Level kwe bidi. Nene vika jofana mu. Oliokoma nye chizigo chicho gendo koze sa. Alapi kuguza bagara kora sente. They are using your ignorance and illiteracy. Okute susuza mwe. Bantu wange nje mugenda no mwana gwoza de bobera nga waye rusaka so chikola ngo lirubuto omwana wakosebwa obochitegede bulunji nyo no lwecho okweruza kujude effects empiti de venyo no kutakuta amwe nga ngatu okubampiso empiso je yokubojimanyi ngome chitegezo kubempiso okumire mpeke no gwako black akubadde kumubiri. Nofuka mweru.
abaduka Michael Jackson muso bagobira bavundanga nyino nebirala aba mutegedde we koleko ogirire mukalayo jolimu. I'm very sure you can. Nize mtu wikula kusikini manjibi nji nyo. Nyo ngomuto soo kunjirida. Gato vile na mlanji yeyo. O kuchamuka musina kugana. O soo kuchamuka. Nuhula wikaburu unji. Ni wakumaza kwa just kabaka polishi. Piu. Ebe vizigo ebe ya rusa. Mbubo biensi nota biensiza. Nota chisusa. Obola wikaburu unji. Ni umelewa usundo muva kwebe bizigo awamu tekira ganye bulungi nolo cha baganda bange tubereba buvunanyizwa erife ne betuzala ne gwanga lya fenga injeno nze wasemana.